Embera matendekero ga government ya gawa guru na dalamu byobuyonjo yennyamiza buli woku amaaso waliwo kasasiro atenga bwe kituuse kuzika buyonjo ne gujabagira zino zifanananga bwe zaagala anti tewakyali baziyonja. Wadenge mbele eno echasa tiza abayizi matendekero gano bo abakozi abatakwata noni bakyagenda mu maaso n'okwegugunga nga baagala emisaala gyabwe gisasulwe olw'okumala emyezi egiwera nga tebalaba ku munwe gwa nnusu. Abakozi bano baatula ne baminisita b'ebyenjigiriza nga bakulembeddwamu Janet Kataha Museveni wamu n'ow'ebyensimbi Matia Kasaija ne watabaawo nzikiriziganya etuukibwako. Nina ennaku omanyi okuba nzize nga nina essuubi nti omukazi gwe tuwasizza leero yazaalako. Nature amukisa mu bintu, we've lost it. Nzo ndaba, I refused to comb, I refused to shave, nga sina send since we started the youth strike. Neka tichichi no chiise. Akulira ekibiina omwegattira abakozi abatakwata noni ekya Public Universities Non-Teaching Staff Executive Forum, Betama Jackson agamba nti bo bakyagenda mu maaso n'akeedimo kaabwe okutuusa nga gavumenti ebasasudde. Gavumenti singa yo nevaayo neforcinga abantu ku balina kukola kifuba. Tujja kukungaana fena n'amaka gaffe n'abaana baffe n'abakazi baffe tugende ku Constitutional Square oba bavaguru. Abaguru bajje abembala bajje ababonna makere fena tukunganye ku Constitutional Square paka government bwe tusasula sente zaffe. Betama ayongeddeko nti ministule y'ebyembalirira y'ekyabalemeseza okuweebwa ensimbi zaabwe kubanga pulezidenti yabawa ekiragiro omwaka oguwedde kye bakyagaanye okuteeka mu nkola. Kesi mwakanizi ya ratu subiza ngu sete zizugenda kusasulirwa. Na ye tiyawa deo ira nchiraba nga chabu genderevu. Suga mangu nchiraba nzingu muntu. Nchitege rangu kesi mwakanizi tiyaya gade kubera o. Engereje muntu ya tusubize sente. Ira ya abada frustratinga kuchino. Na ye ejali ya tegere. Ebintu bino bimulinza alina kubikola o. Ebyonga bichari bitio. Abakulembeze babayizi matendekero ga government. Abegatira mu kibiina kya Public University Students Leaders Forum bawadde gavumenti lwanca lwokka esasula abakozi bano awatali ekyo nabo bakubeeyungako. Tuwadde gavumenti ko wamu n'abayambi bano okutuuka ku nzikiriziganya obutasussa ennaku z'omwezi 11 ku lwokuna ndowooza basobole okukomawo. Basobole okutuuka ku nzikiriziganya bakomewo badde ku mirimu gyabwe. Tetugenda kukkiriza kwongerayo lusoma n'olunaku n'olumu okusukka ennaku z'omwezi 15. Singa bekikwatako baba tebavuddeeyo, ffe nga ffe tujja kukola kyonna ekisoboka, tujja kuvaayo nga tuyita okusooka tujja kuyita mu bayizi bwe kiba kyetaagisa okwekalakaasa naffe okulaga obutali bumativu. Nkimanyi tekimenya mateeka, tujja kuvaayo naffe tulwanirire ekyaffe. Abakozi abatakwata nnoni mu matendekero ga gavumenti bakyagenda mu maaso n'okwekalakaasa era nga bategeezezza nti si baakudda ku mirimu gyabwe okuggyako nga gavumenti emaze okubongeza ensimbi ze baasaba. Bano bagamba batuuse okusaba kwabwe eri pulezidenti omwaka oguwedde mu mwezi ogw'omunaana era n'abategeeza nga okusaba kwabwe bwe kugenda okuteekebwa mu mbalira y'eggwanga 2016-2017. Wabula embalira eno bwe yafuluma ensimbi zino tezaalimu. Kulwa Kingdom TV, Nasaka Joweria, amalindirire. This is Kingdom TV.